Kigudewani. Eh wabadde ya mutayizi amutayiza na mutayiza. Abatuze be Kawanda na Kyesanja mu district ya Kiso bakeredde mu ntisa bwe basanze omulambo gw'omusajja nga gusuuliddwa kumpi na masanyalaze ge Kawanda. Kwekanga muntu bamukubye uyo ndi bamutebeza bamwite mubi wa piki. Bamujeruwere nga bamugobaganya bamugisiza wanafe tugenze kupicha ku machatu la muntu. Migo ah mayiti kitebelezebwa okubanga ono abadde mubbi wa boda boda nga beerabiddeko n'agaabwe bagamba nti obudde bubadde bunaatera okukya ne balaba abantu abadde bagobagana n'omuntu omu era olumukutte batandikiddewo okumukuba nga bagamba nti ono mubbi wa pikipiki nga bamumaliriza n'okumukuba omuggo ku mutwe nga bazze baleeta omusajja wano bamuleeta speedi ofe yadde pikipiki okuveruweru ne batutwake nga bayadde batuuke Kawanda wano nga ye apaakiriza wadewa ka hoteri abadde agipaakiri ngaamanye nti avuddeyo nti amaze okukola ki. Wabula bagamba nti bano balabikanga abavudde mu bitundu by'e Luweero okusinziira ku bigambo bakirabe boogera. Amaze okujibwa bazze bali awo n'abalaba nga bazze bali nadduka paka mu veteri. Medika sasa omu kubatuze avumiridde ebikolwa by'obubbi ebisusse mu kitundu kyabwe nga awadde abantu amagezi baleke kwekwasa bulwadde bwa COVID-19 nga beenyigira mu bubbi wabula bagunjeewo obulimu obutonotono. Obubbi bubadde bususse ensangi zino. Abasajja babba beekwasa obulwadde nti obulwadde bwajja abantu buli omu n'atandika kukola kyakola kye kyayagala kati piki ogibbe bakuwa 2500 kati teebereze ono piki atugende bagibba gusooka okirowoozeemu naffe tuvuga tugende kuno twakata ndowooza nga basatu nga babba zaatugende kati ono afubu tusayirirweru gw'oyagala ogireete Kampala oba kati oba wa. Oluvannyuma kitegeerekese nti pikipiki ebadde biddwa ebadde ya Okero Jacobo wabula ng'ono tetusobodde kwogerako naye. Mu baana abaffe be tukola nabo abamu be babbi naye abamu ffe twatandise obbakwatako tugenda kunyiga omu mpola paka we tunaabamalamu. Naye kaakati obubbi bubadde bwakendeera mukke emabega naye okuleka ate kati bano beekwasa kya bulwadde baleeta obubbibbi bwabwe tujja kuba tubamalimu. Poliisi ye Kawanda etuuse mu kifo kino n'ejjawo omulambo ne gutwalibwa mu ggwanika ly'eddwaliro ekkulu e Mulago nga n'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Obubbi bwa boda kale bubadde bukendedde mukko wano ewaffe Kawanda tubadde tunawulirawo ku mubbi wa boda yenna naye poozi oyo era bamujja eri Luweero. Ajie Samuel ya kusakide gulire lino kulwa ABS Television.